Obudde bugenze okuvaako eddiba nga batuuze bakuŋŋaanye dda okulaga obutali bumativu n'abakuumaddembe abakutte bannaabwe okuli Musa Ssekigudde, Umaru Muyanja wamu ne Peter Walulya, bonna nga bakulembeze mu kitundu kino eky'e Kasokoso, nga kigambibwa nti be babadde bakulemberamu effujjo eribadde ligenda mu maaso mu kitundu kino gye buvuddeko, omwali n'okwokya emmotoka ya mmeeya wa Kira, Mamerito Mugerwa. Zimbira ate betakanya Kabaka, lwaki tebatuleka naso gye tuyikira? Abayindi batubonyebonye mu ggwanga muno, Abasudaani batugoba ewaabwe. Abatuuze bakumye omuliro mu luguudo wakati, era nga kino kiwaliriza puliisi okujja okugujjawo wamu n'okubakubamu omukka ogubalagala basobole okubagumbulula. Okusinza no ku batuuze, tebasobola kusirika busirisi ng'ettaka lyabwe balitwala kuno, nga kwogasse n'okukwata abantu baabwe ababalwanirira. Abasajja e Tanzania abagwirawo babaayo, tukiza Uganda netubasenza, tugenda kubazimbira. Fe abezimbira wano ewaffe, lwaki babatusindikiza Bannayuganda? Lwaki batugoba? Twazimba ennyumba zaffe nga tewali muntu azijja mu banka, sente ze yabonabona nazo, batugobaganya. Olutalo bwe lweyongedde okunyinyitira, ng'abatuuze bakasuukirira puliisi amayinja, ekireetedde n'abasirikale abamu okufuna ebisago. Kino kiwaliriza puliisi okutandika okukwata abatuuze abamu ababadde basuubirwa okuba nga be bakulembeddemu effujjo lino. Omubaka wa Kyadondo East era nga yatwaliramu ne Kasokoso, Ssemujo Ibrahimu Ŋŋanda, puliisi emuganye okwogerako n'abatuuze kubanga embeera ebadde emaze okutabuka, nga kino ekikoze okwewala ebyatuuka ku Mamerito Mugerwa. Adumira puliisi ya Kira, Nkurega Peter, alabudde abatuuze okukomya okunyoomola amateeka agabaweebwa nga baleeta akajagalalo mu kitundu, n'ategeeza nga bwe batagenda kino kukikkiriza. Kubira abantu omulanga actually nti abantu baleke, bwobanga tewaliyo mu kukwata mu kukuma ku motoka omuliro, bwobanga tewaliyo mu kukuba mu kuleta mu kukuma mu bantu omuliro, leka oyo eyakuma mu bantu omuliro akwatibweko amateeka ng'omuntu. Tetukwata abantu b'e Kasokoso bonna. Si buli muntu w'e Kasokoso nti yakuba abantu, si buli muntu w'e Kasokoso nti yakumakuma omuliro, oba si buli muntu w'e Kasokoso nti ali mu kukuma mu bantu omuliro bekalakase. Wabula abatuuze bakkakkanye, kyokka ne bategeeza nga bwe bagenda okusigala nga babanja puliisi okubannyonnyola ensonga entuufu eyakwasizza bannaabwe, bababuulire ne gye babakuumira. Kati nno zigenda kubeera sabbiiti nga 2 ng'abatuuze b'e Kasokoso beekalakaasa oluvannyuma lwa puliisi wamu n'ekitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mayumba ekya National Housing and Construction Corporation okusalawo okugoba abatuuze ku ttaka lino, ng'abatuuze bakyagaaniddeko kubanga bagamba lyabwe.